amannya yeze Jessica sooka okwaza omwami Bumalu Kakande Mutesokola ne buli omwana na buli muntu yenna yenna alaba programu zuula amazima mwami Bumalu Kakande mwebale nnyo mwebale eddala kutuweereza mwebale nakuyamba ggwanga I salute Mr. Kakande sooka okutumira ku maama wange nakyo ate opisita wennama kwagaliza Krismasi ennungi n'omwaka omujja ne ntumira ku famire y'omwami Sibyakwala n'ama Nalugazi bagala nnyo ne ntumira ku sista wange Nanyonga Sara ng'ali Nansana Nakamya Hajara ng'oli mu Kiganda ne ntumira ku mwana wange Sir Evan ng'oli Nakawuka Yasin Kakande Yasin Sebunya ainanga muli Nakawuka Namuga kutumira ko nkwagala nnyo ne ntumira ku mama wange Birawa yasinga mmanyi nga mama Namuga nkwagala ne yansanyo ne yanseke nkwagaliza Christmas n'omwaka omujja ne ntumira ko ku buli muntu yenna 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 alaba program zuula amazima mbagaliza Christmas n'omwaka omujja gubabeerere gwa ssanyu ntumirako ku famire yange ey'omwami Yekusafati Kwerigira awe n'ama Mityana bagala nnyo I salute Mr. Kakande tuyanze nnyo tuyanze ge waleka video kaffe yeah. Salamu alaikum wa rahmatullahi mwami Umaru amanya ganga mpitibwa na Kato Mariam na nsinzi deno Saudi Arabia kutumide kwenye nkwagaliza happy birthday nonchi nintumira kwa mwami Mutesokola Derrick nti mwagala nyo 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 nintumira kwa mwami Salongo Mujuzi Richard tata wange nintumira kwa nemchara we mama Izaka nintumira kwa Nalongo na Sali Margaret nga sangibwa Masaka mu kibinge nentumira ko ba house manager mwena mwebale kikwasaganya Merry Christmas mwena mwena mbagala nnyo mwa program zula mazima express Mr. Umaru Kakande ne Mutesokola Derrick mwebale tuweereza amanya gange nze na Rosa Florence nga sensitive one Dubai tumira ku mama wange mchala na Lwada Anet yobukiri kusayi wamne tata wange Mukasa Anthony yobukiri kusayi ne baganda bange bonna sako na abaana bange ne ntumira kake nsoso sister wange nabu majeni tiwe bale kulera abaana bange mbagalize nako enkulu ezessanyu n'omwaka omujja ogw'emirembe nenebaza ne Katonda olw'ekirabo ky'obulamu kyatuwadde mbagala nnyo mukwano wamne ba hustlers mwebale kola never give up Mugamba mtia baganda bange mikwano gyange mwejye baleke emirimu Mr. Umaru gye balekosebo gye bale emirimu gy'okola banaye tusimanye empeerezaayo nze bampita Viola nga ndi eno Saudi Arabia banaye njagala okwagalizaako omwami wange Christmas ennungi bazadde bange baagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja ogw'emirembe baganda bange mbaagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja ogw'emirembe abaana bange mbaagaliza Christmas ennungi balamu bange mbaagaliza Christmas ennungi Mr. Umaru tusimanye empeerezaayo webale nnyo tuterawo ka chance kano twagalizeeko abantu baffe Christmas ennungi tweyanziza nnyo tweyanzeeke twagala nnyo ne program yo twagala nnyo program yo webale kutuweereza n'omukulu oyo akola ku kamera naye tumwagala nnyo era mutumiddeko happy birthday Mr. Umaru happy birthday happy birthday bye bye mami Umaru
tweyanza nnyo tweyanzege okutuweereza ne ka offa kano amannya gange nze nabituwa Justin andi wano Saudi Arabia mu kibuga kye Riyadh njagalizaako bazadde bange abaana bange mikwano gyange Christmas ennungi n'omwaka omujja gwoberere gwa mirembe nange gye ndi ndi bulungi Mr. Umaru ne akola ku kamera mwenna mbaagala nnyo mwebala okutuweereza Mbalamusiza nnyo basebo ne banyabo amannya gange nze Aida Nakato ntuuse okwebaza eri Mr. Umaru Kakande webale tuweereza offa ne Mr. Muteesa Kola Derek mukama akutuweera omukisa nange nga nsinzidde wano mu Saudi Arabia mu kibuga Dammam yeah nebaza Katonda olw'okubanga atutuusiza mu kiseera kino nange ntumira abantu bange ntumira maama wange omulungi okuva mu disitulikiti ye Nakasongola ne ntumira ba braza bange awo ematuga kawempe maganjo makerere kikoni bonna ntuusa okutumira eribbo mukama bawo omukisa era Merry Christmas and Happy New Year Umaru Kakande nkwagaliza olunaku olulungi n'omwaka omujja kubeerera ogw'essanyu bale tubeererawo webale kuyiwawo omubiri nkwagala nnyo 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 ne Mutusokola Derek mukama batuweera omukisa nnyo ogw'amanti musinga okwagala kyababawa In the name of Jesus, I salute you. Amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Umaru ne Mr. Muteesa Kola Derek, mwebale kutulanira. Fenga feba hustlers. Mwebale nyo, mwebale ddala. Ala abagabulire kimusinga okwagala kimusinga omusaba mu dduniya muno akibawe mbagaliza Christmas ennungi n'omwaka omupya ogw'essanyu njagaliza daddy wange omwami Mayenja Ibrahim Juma Chamani Welotov ne mami wange omukyala Nasuna Mariat naye nga naye ali Lutovu Ninjagaliza abana bange Hatima Haksam ne Nasifu kimbagala nnyo baganda bange mwena bwani Kayasi Lugemwa Musa Lusiba Ashraf Nasifu Mayanja mwena mbagala nnyo na Mata Joelia na bwani Kashamira na Lusiba Fazira na nyange shukura, Ryan Mayanja, Juma Mujuzi, mwena mbagala nyo baganda wange, mwena mbagala nyo, mami ni dadi, mwebale kujagalira bana wange, mwebale nyo, mwebale ddala, mwebale kundelira bana wange, wesiri, dadi wawe watali, mwemuliwe ya Allah, Allah wagabuli ya jimsingo kwa gala, omwako mpyo mloji, Nensembyayo mami wange omuto omukyala nalinya Hadija gwe twakazaako eyakasangati mami nkwagala nnyo mami nkutumidde nnyo you inspired me I will never forget you kwagaliza omwaka omulungi ogw'essanyu ogw'emirembe big up mbagala nnyo mwena Mwena mbagala nnyo nzabatumidde na Myaru Farida okuva wano e Dubai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Essanyu nina lindi Mr. Umaru tawewunya nnyo. Kano natusobola otumirako ku famire zaffe
Amanya gange, nze na nyonjo goreti. Nasinzide wane Saudi Arabia. Ekibuga bakiyita Jidda. Nsoko kutumira ku mama wange. Mama wange yenna kazibwe. Kotirida Jane. Mukasa ejjumba. Ndimwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omupya ogw'emirembe. Ne ntumirako taata wange Eneriko Kiwanuka ekyaggwe kinoni. Ndimwagala nnyo taata, mwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omupya ogw'emirembe. Ne ntumirako banyiraze bonna. Kagwalobati bonna, Kagwalobati Kityo, Kamya, Kizza, Mbazira, nti mbagala nnyo, mbagaliza omwaka omupya ogw'emirembe ne Christmas ey'emirembe. Ne ntumirako abaana bange Nakaweesa nga gwe mutwe, ne banno bonna b'okuuma, nti mbagaliza Christmas ennungi n'omwaka ogw'emirembe. Mukama abankuumire, mbasisinkane nga muli balamu. Nzimbyeyo omwami wange. Omwami wange ye Ismail Lugolobi. Eka yonga Kisoga. Ndi nkwagala nnyo mukwano. Webale kumbeererawo mu buli kimu, webale kuuma baana, kwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omupya ogw'emirembe. Nsigadde ndina nnyo jokoleti e Saudi Arabia. Mukulu Kakande, nawe nkwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omupya ogw'emirembe. Ne happy birthday to you, Mutesakola Derek. Mwebale kutuweereza. Bannange tubaagala nnyo. Mwebale kutwagala, mwebale kutubeerera. Bunaddala ffe bankuba kyeyo mu malungu otulwanirira. Tukwagaliza ekisinga. I salute you. Mukama abankuumire. Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Actually, mbatumide kwa mwena gavuliriza Zula Mazma. Amanya nedobo ziba mpitana Fula Sandra. Omuwala owe bujiri omusaami omubaati. Bannange ntumirako mami wange na Fla Monica, nitumirako mwana wange Hope wange omubaati, baby wange Hope Trace, nkutumidde nnyo mukwano. Nintumirako mikwano gyange, baganda bange, nintumirako jaja wange. Jaja wange omusajja Midi right now ali mu mbeera mbi naye, inshallah jatereera. Nintumirako abawuliza bazuula amazima. Nintumirako Gbe Umaru. Nintumirako
banange mwena mbatumiddeko mbatumiddeko mbagala nnyo. Yeah, I love you so much guys. Abakozi banange, abakozi banange abali mu mawanga banange mbatumidde. Let's work hard, let's work hard. Bye bye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwami Umaru, happy birthday to you. Banage mwami Umaru, tuyanze nyo tuyanze ge akakisaka nuke watu wa de. Manya nejobozi, bampita matosovia, ngasenzi de Jordani. Njagaliza familia yange amazali wa malonji. N'omwaka okujja kubere gwa mirembe. Abazadde bange basangibwa Masaka Bukomansimbi mu Kibinge. Bannange mbagaliza birungi byereere. Abaana bali Jordani, abaana bali Dubai, abaana bali Saudi. Sister wange Nalubega Alice, Merry Christmas. Abigail Jordani, Merry Christmas. Fatuma Jordani, Merry Christmas. Mami, Merry Christmas and Happy New Year. Bannange mwenna mbagaliza birungi byereere. Bannange mwebale kola. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Kayimba ko kabalimiro ba mikwano. Bagaliza birungi byereere. Mwami Umaru, omukama akwekyusinga okwagala mu nsi muno. Manya gange nze nakaka wa Betty, njagaliza mama wange mulungi nano as Florence omwaka omujja ne Christmas ennungi. Njagaliza tata wange Fulgence Onyanja omwaka omulungi ne Christmas ennungi. Njagaliza basita bange Pros, Agatha, Caroline Christmas ennungi n'omwaka omujja. Njagaliza omwami wange Sinabri Ambrose Christmas ennungi n'omwaka omujja. Abaana bange Evans, Ethan omwaka omulungi ne Christmas ennungi. Njagaliza Mr. Umaru omwaka omulungi ne Christmas ennungi and happy birthday to you. Thanks for this chance you give us and thanks for helping people, much respect. Yesu yebazibwa omulungi abendikiza endala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Okusookera ddala nibaza omukisa guno mwami Umaru gw'otuwaire era nakwebaza olwa Katonda okutuwanga ekirabo okutukulembera. Bangi b'oyambye, tukwebaza. Abandi tuzeye kye tusobola okuyirizaawo wabula okuta maiso ga Katonda akongera obuwangaazi. Weebale bangi b'oyambye mu program Zuula Mazima Express. Katonda n'asinga okutegeera, saba ayongere okuwa amagezi mu by'okola byonna byonna. Ntumira ku mwami wange Bameka David, natumira ku abaana bange Gifti, Fatuma, Emma, Ediga Ntimbe Ndaino, natumira ku basisters bange Betty, Eva, Bena, Baninaze, Waiswa, Dani, Tromu. Natumira ku mama wange omulungi Nabirwe Robina, Ntingo Ndaino yonayo na Joli. Ntumira ku mikwano gyange Kucheyo, Robina, Abudu, Sara, Adija, Samu, Debi. Ntimbe Ndaino mwena mwena jemuli. Nijiza Christmas ennungi n'omwaka omuyaka gutubirire gwa mirembe gw'essanyu. Katonda wankuumire. Amanya ne Dolores mpitibwa Nambia Justin, nasinzidde bano mu ggwanga lya Saudi Arabia. Ansooka okwebaza mwami Umaru webaleetwa omukisa guno okutumira ku bantu baffe, bazadde baffe, nti weebale nnyo, weebalire ddala.
Kantumireko maama wange omulungi kugamba Jennifer ng'ali awo na kifuna mbese nkwagaliza Christmas ennungi mu mwaka omuggya okwessanyu. Tumirako taata wange omwami Mpaga Damascus ng'ali awo na kifuna mbese nkwagaliza olunaku olulungi mu mwaka omuggya okwessanyu. Abatumiddeko nze muwala wamu Nambi ya Justine asinzidde wano mu ggwanga lya Saudi Arabia. Kimbaagala nnyo nebale kulabirira abaana bange, abaana be Saudi Arabia bannange mbaagala nnyo. Mbaagaliza omwaka omuggya kane tukole tuve ku bashifaati abalinda ebyobwereere, abalinda ezafungula ndoza mulaba gyezi batuusisa bannaye tukole. Mbaagala nnyo mbatumiddeko nnyo ttiimu Zuula amazima mbatumiddeko nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Umar Kakande, tuyanzisa kwa programu jwa tuterao ya Zuula amazima. Tuyanzege, ni mteso kora Derek. Bamtana chito Hadija, nsinzide wane Dubai. Msaba kutumirako sister wange kabanekela Annette. Ni kansime Maria. Name is Taumal. Happy birthday to you and Merry Christmas and a Happy New Year. Tuyanze again. Kura program ya Zuula amazima. Ngenze birungira mula. Njagaliza mama wange ne tata wange abe Kayunga. Christmas ennungi n'omwaka omuggya gubabeerere eggala mirembe. Christmas ennungi njagalizaako mukulu Umaru Kakande, mukulu Derek aba Zuula amazima Express. Namwe na ba members abali ku Zuula amazima Express. Njagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya gubabeerere gwa mirembe. Njagaliza mukwano gwange ow'ekkata Mike, nkwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya gubeerere gwa ssanyu. Mukwano gwange Madina Nalongo, nkwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya gukubeerere gwa mirembe. Mbagala nnyo ba members, mbagala nnyo mwenna. Abanjagaliza ebirungi, Allah abawe ebirungi, omwaka omulungi gubeere gwa ssanyu. Mbaagala nnyo, Mukama Katonda atukuume nga tuli balamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutesokola mwebale kutuweereza. Tusiima byomutukolera bambi. Amanya nze nakyambadde Harriet. Ntumirako maama wange Justine Namusoke ne taata wange Senyonga Fred ne baganda bange bonna. Nentumirako abaana bange abawala abasatu nti mbaagala nnyo kyenyinza obbagamba ne mikwano gyange. Mbaagaliza Christmas ennungi n'omwaka omulungi ogw'emirembe gubabeerere gwa ssanyu. Osanga Christmas ejja tujja kugirya ffenna. Mbaagala nnyo. Ansigadde na Chamba de Harriet. Kulumalu gyebaliko ssebo, tweyanziza ssebo. Tweyanza by'otukolera byonna munnange, ffe tugoberera nze nsiimira ddala nnyo. Manya gange nze Namusika Agnes ng'asinziira Saudi Arabia. Tumirako maama wange Namatovu Harriet nga mwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya gubeere gwa ssanyu. Ntumirako taata wange ne bato bange bwena mbagaliza ssekukulu ennungi. Entumirako mukulu wange Nakidde Agnes n'abaana baffe nga muli saidi z'ekalule. Mwena mbagaliza ssekukulu ennungi n'omwaka omuggya. Entumirako abaana bange Nagujja Joyce Nasangazida ne Tracy Nakandi ne taata wammwe
Mwena mbagaliza seku kure nonje. No mwaka omoja kukere kwa sanyo. Nentumila kwa mwami wange. Semakula Chris. Abanji guba manyinga ingini ya gavira saidi ze gayaza. Kwa gara nyumkwano. Na wengu agaliza seku kure nonje. No mwaka omoja kukere kwa mirembe. E mwami umoga kande. Kwa agaliza seku kure nonje. No mwaka omoja. Nyemte sokora deriki, deriki. Christine, uwo mu Dubai. Ntumira mama wange mchala na voice Joyce. Abana bange bonna, bakulu bange, bato bange, bamune mikwano jange jonna. Nambagaliza Christmas ennungi, n'omwaka omulungi ogw'emirembe. Tweyanziza nnyo ssebo. Ntwala omukisa guno okutumira ku taata wange Lule Henry Katuleka Mmengaawo nga mwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omulungi ogw'essanyu. Abaana bange ebunnamwayaawo mbagaliza Christmas ennungi n'omwaka omulungi ogw'essanyu. Baganda bange bonna mbagaliza Christmas ennungi n'omwaka omulungi ogw'essanyu. Mukwano gwange Paulo Chaze e Dubai awo nkwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omulungi ogw'essanyu. Josephine Goli Saudi Arabia nkwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omulungi ogw'essanyu. Program Zula Amazima, mwami Umaru Kakande, tweyanziza nnyo ssebo akakisa kano ak'okutuwa okutumira ku bantu baffe. Nkwagaliza omwaka omulungi ogw'essanyu ssebo. Nsigadde yenze Nanyonga Juliet nga nsinzidde wano e Saudi Arabia. Merry Christmas. Shirima, Dili de Saudi Arabia, Ntumira kwa mama wangu. Simu Manika, Ntumira kwa baganda bange, ba anti bange, kwa mama wangu, Kavuma Amiri, awe mtuma. Na abalala bonna abamanyika ya Sidi Shirima. Bagariza, enako enungi, n'omwaka omuggya, nawe kakanda. Umaru ne mtoko ne la deli. Na mwemba tu mbe. Mkama hao mpisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya ni dozi na umba Mariam sisto wa Saudi Arabia. Kaso kenja gali ze komwa nyina zo mulo nji Umaru Kakande the unbogebo guy, the guy mwanda about ni kukama nti happy birthday mstyle. No umuko mteso kola deriki na yungu kwa gali nyungu kwa gali redara mkutumi deko mbitiwa ni kukama nti enko koyo umuko umaru jimuwe ajisale Christmas over aji yeku birthday. Anamanya chana ajikole chigwe nkumira utu watu ginda ugenzi. Tumila kwa mama wange omchara na mother Sophia asinzi dao kucharo chani kaka yunga bugerele. Ni kugamba nti Merry Christmas and a Happy New Year. Wamuno mwami kawoya majidu ya tata. Na we kutumideko nyonku wagana nyonku wagalida dala. Ni tumila kwa na abana banga. Aba mpita senga, aba mpita jaja, aba mpita mama. Mwena mbagana nyonku wagalida dala. Ni banyina zewa sister wange. Mwena mbagana nyonku wagamba nti Merry Christmas and a Happy New Year. Shamim na sinzi deno Saudi Arabia aneyanza nyo mkulu Umaru Kakande wa program zura amazima watu wa mkisa guno guo kutumirako guo kuagaliza abantu wafe Christmas enoji numuako umuja tuweyanza nyo tuweyanze ge tumirako dadi wangu umulonji Tongole Abdu nga right now alikalungu Masaka ndumira kwa baganda bange bonna sijja bamenya manya kuba muri banje magaliza
ni mama wange na kibula Josephine ngali awukyengera. Mbagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya. Naawe mukulu w'omaluka kandi nkwagaliza Christmas ennungi n'omwaka omuggya. Ne Mutesa Paula Derrick mbagala nnyo. Tuyanzanye tuyanzeege omukisa guno gw'otuwadde mukulu w'omalu, tujjanga okwo. Malu Derrick banaye mwebale tuweereza mwebale byonna bye mukola tusiima ya tubaagala nnyo kansoke mbagalize mwembi Christmas ennungi leka njagalize abaana bange Christmas ennungi Abudu ne Medi timbaagala nnyo nnyo leka njagalize baba wange Maradise Kalerwe tinkwagala nnyo kanjagaliza Christmas ennungi Mama Rahim Dubai tinkwagala nnyo kanjagaliza Christmas ennungi abaana bonna abeeruka yanti mbagala nnyo nnyo kanjagaliza Christmas ennungi abaana bonna Benaja nabo e Saudi simbagala nnyo kanjagaliza Christmas ennungi mikwano gyange mwena mwena timbagala nnyo nnyo kanjagaliza Christmas ennungi abantu mwena abala bazuula amazima timwebale nnyo mwebalire ddala kanjagaliza Christmas ennungi abaana mwena abali mu biyumba mbagala nnyo mbagaliza Christmas ennungi ensigadde nze passe abangi gwe bamanyi nga maama muzeeyi tweyanziza nnyo mwami w'omalu tweyanzeege. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Brother Umaru Zula Mazima bamanya gange mpitibwa Mariamu Namuyonga naye nga gy'oli oli bulungi asobire ng'oli bulungi neddira nkima. Njagaliza mami wange Nayumbwe yeddira mpologoma Nayumbwe Mariamu awo ebugiri ku tekiniko ne ntumira taata wange Christopher Nandubu okusinzira ku tekiniko awo ebugiri nentumirako bagaliza Christmas ennungi mami wange ne daddy wange ntumirako abaana bange Arafa Muhammad Isa Muhammad Drive Muhammad Nasr Muhammad Waiswa Abdalla Iguru nentumirako babirie Nuru Iguru na Iguru nentumirako Kasim Bwaita nentumirako na bazukulu bange Nisha Sharifa muwala wange mukama mutabani wange Kasim Bwaita nentumirako Suhaira mwena mwena bazukulu bange aba Kasim Bwaita mbatumidde nnyo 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 nentumirako Riziki nentumirako ba brother bange nentumirako sister wange Hadija nentumirako ba nentumirako banyinaze bange mwena mbatumidde nnyo mbagaza Christmas ennungi
Zula mazima kutumite nyo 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 nyo. Ne mteso kola hapenyo ya. Kutumide kutumide mnange. Panange ntuwa rumikisa kukweba za management ya Zula mazima. Nti bevale okutua omukisa guno. Nti tutumire kubantu wafe okuyitira ku channel eno ya Zula mazima. Chano ya fenonji, tujagara nyo, tujigoverera nyo, kwebaza umaru, roku ya amba, roku verera wabana wankuwa cheyo, mubizibu vyo nabia vahitamu, njiwe vale nyo, we vale rendara mkama kuhu mkisa. Amanya gange, bichiwa Ngwira Kai Medias, since de wanweno mchibuga echa Baghdad, kichisangiwa mu Iraq. Tumira kubaza devange mama wange omulungi Nyakaturuthi mami wange omulala Nyangoma basangibwa Evundi Bujo badadi bange all the Chata family sola kuchuzinga nti ono dadi gundi dadi gundi all the Chihata family because all are my daddies brother wange bonna abali mulinya eria Mukwira Kai wona joli gutumite brother nti mweba rokubera yo katunda eba roba koma obwana bwange Masuka Fortunate Shakila abalongo bange Mwendo Latif and Mubarak bagala nyo bamukwano I miss you batumide abakono bange abali mu mawanga genja oro Saudi Arabia, abali Dubai, abali Bahrain, na chule chule Bahrain, mkwano kutumite nyonyonyo. Na abali ya wakaba mkwano benareka yu manamba tumite. Bawu shingira Christmas, nungi, nomwa kugujia, gubabere guwa mirembe, gubere guwe ngula akurana. Mwibaru kubera yu. Ate Mr. Umaru Nkusembia yu oku. Okuso kila dalaka nsoke nivaze ku Mr. Umaru Kakande. Tuwe yanzi zanyo, tuwe yanzi ege. Ulo mkisa guno gotu wade. Ila nsalamu kama katonda. Akutuwe ro mkisa hama nya. Nze na mwambu Fausta. Nga sinzira wano Saudi Arabia. Nange kanjagadize kubantu bange Christmas and a Happy New Year. Nasokera ddala njagaliza tata wange omulungi Simon Sempa Salongo awamu ne Nalongo nga basinziira mitiana mbagaliza Christmas enungi n'omwaka omuggya gwabeerere gwa mirembe. Nenyongera okwagaliza tata w'abaana bange Mr. Katumba Richard nga asinziira Uzigoti Mtiana Road nkwagaliza Christmas enungi awamu n'abaana bange Nanyonjo Rosemary, Sestoreko William, Katumba Francis, awamu ne Patrick Kabugo. Na mwe mbagaliza Christmas enungi, nyuma kumujia gubabelele gwa mirembe. Nanyongira ukwagaliza abaana ibazi bange, asokera ddala Mr. Rodrigo Sebagala, nawe nkwagaliza Christmas enungi, awamu ne Musawo, nga musinziira Uzigoti, Mtiana Road. Bagaliza Christmas enungi na mwaka mmoja gubabelele gwa mirembe. Awamu na ba families bange mwena ba sisters, ba brothers, mwena jibagaliza mukama abayise mbulungi munaku enkulu zino. Sisi wangu mbwati mama Jessica nkwagala nnyo mukwano gw'osinziira Uzigoti. Awamu ne mama muto nawe I love you na mwena mwena abantu be Uzigoti, Uzigoti, Uzigoti. Batumideko na mwebagaliza Christmas enungi na mwaka umoja gubabirire gwa sanyo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amanya laisha na nyazi nga sisi de Saudi Arabia. Tuwa lukusima kwa angeri timu ya Zula mazima yona. Ekule mbele umwami Umaru Kakande, Muteso Kola, Derek. Kwa sana timu yona betu talaba. Mukola ky'amaanyi mwebale nnyo mwebalire ddala okujja okusalawo ne mulwanirira abo abatasobola kubanga balwanirirwa ne bafuna obwenkanya wakati mu bintu byabwe biba bibabiddwako
n'okubanga bafuna obwenkanya bonga abantu tubebaza nnyo tubebaliza ddala okusingira ddala ffe bankuba kyeyo kuba twali twabula omuntu asobola okubeerawo ku lwaffe nga bangi batukabiza amaziga naye Umaluka Kande I salute you guy. Waliwo program gye wakola n'ogamba nti gwe wasukka ku ky'okubanga oli munnamawulire amazima tokyali munnamawulire era toli munnamawulire kwegamba simanyi na kyenyeza kutuuma naye we appreciate kansooka okutumira ku nga sinaba kutumira kansooke nkwagaliza amazaalibwa amalungi happy birthday omukulu Umaluka Kande wazula amazima the guy that you mamang about tukwagaliza buwanguzi era mukama akutukuumira osigale ng'okyatuweereza akutaasa amaaso amabi akuwa ebirungi mu mulimo gwo osobola okubanga obeerawo tukutaasa ffe abeetaaga okubanga tutaasibwa kantwala omukisa gwange okutumira ku nnyumba y'omugenzi Kasibante Swipe mu Nnyendo Masaka ntumire ku nnyumba y'omukulu Lubega Crash Kigo Masaka ntumire ku mama wange omukyalo omulungi Nashimba Margaret kusaza Masaka ntumire ku baana bange Ryan Valeria Timbagala nnyo banange nentumira ku nyumba y'omwami Kamya still kusaza Masaka mukola kyamaani mukulu Umaluka Kande nkusaba mpa omukisa guno ntumire ku kibiina ky'abankuba kyeyo ekirwanyirizi ky'eddembe ly'abakubi b'ekyeyo kye bayita Migrant Workers Voice Network Association mukola kyamaani kye mukola gyekiri tusaba mukama Katonda ababwemu obulungi ku bye musinga okwagala mwebale kutubeererawo ng'abakubi b'ekyeyo mukola kyamaanyi nnyonyo mukulu Kayonda Abdalla kosa ne ttiimu yo yonna tubaagaliza buwanguzi mbagaliza omwaka omupya omulungi Allah atutaasa obubi obugulimu atuwe n'obulungi obugulimu salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amaina gange bandeta n'omukose Sylvia kusinzira wane Saudi Arabia ng'ekibuga bakyeta Dammam kansooke neebaze Mr. Umaluka Kande hano ku channel yo program zula amazima express banange tweyanziza bambi naye kantwala omukisa guno olamusaako abantu bange n'okubendeza amazaalibwa amalungi namusaako daddy wange omubwati Sabirye Tadewo awe mazuba Muna Mutumba District nalamusa ku mami wange omubwati Babirye Margaret awe na Mutumba District mbalamusa ku bambi ino era mbenda ino mwebale kunkumira mutabane wange Rahim yena mweneza amazaalibwa amalungi n'omwaka ogwidda gube mulungi namusa ku dada wange awe mazuba mukwano kwendeza amazaalibwa amalungi mukwano n'omwaka ogwidda bere mulungi nalamusa kuba anti bakojja badada mwina nalamusa kuba blaza bange ba sister bange mwina mwina ameneza amazaalibwa amalungi bambi n'omwaka ogwidda gube mulungi nalamusa ku mami wange awembale muddu wa meles kwendeza amazaalibwa amalungi mukwano n'omwaka ogwidda gube mulungi nayendeza ku sister wange Zula we Dubai sister Lisha we Dubai sister Irene Saudi Arabia, sister Helen, sister Liz, sister Julie, meleza amazaalibwa amalungi n'omwaka ogwidda gube mulungi nalamusa kuba mikwano dange mwena mwena abanenda n'abatanenda meleza Christmas enungi n'omwaka ogwidda gube mulungi Merry Christmas and Happy New Year.